musical anti byenyezo mmogera kera buli omubi amanyi nti Mowzey teyenkanika nti bayimbye bayimbye bonna naye era ojjayo akayimba ka Mowzey n'okawulira biba byanjawulomu era olaba n'abayise mu mikono gye abalala abazze nga ba wike benda bani ba B2C bani abantu awo bangi abali inspired by him ero balaba bonna ba shooting of shootings waliwo ebigambo bitambula ku social media mawulire nti omukulu ya record disk waliwo abagisomolako ko obugundi ne babutambuza tambuza ekintu ekiyimiridde kitya andikati awo tandise okunsiriwalirako naze kumboga kungubagira Mowzey saze kwogera ku disk kati gwe badde ayagala disk anaayagambye ajagala tulira mawulire eri abava abagamba omukulu wa disk gye yaleka eri abagisomolamu ennyimba a disk gwali owuliddeko Mowzey Weasel ngabuuza disk radio yali akola ne Weasel nga ba director b'ekitongole kye bayita Goodlyfe nga ba director aba era buli kintu kyonna ekyabwe kya babiri kati director omulala gyali emakindi wamuwuliddeko ngabuuza disk just mwe mujja kusiriwalira ku bantu nkuwa interview yange nungi notankato okumbuza ebyo ekisibu olukawefe waffe owokukungubagira mukadde waffe mu music atoyinza kwogera ku Mowzey Radio ne weerabira erinnya Chagga mutuufu oba otulidde z'amanya so mukadde waffe oli ku Mwattu TV live abalabi baffe baagala obabuzeeko obagambe n'amannya go obatofuddeyo muli mutyamwe n'abalabi baffe aba Mwattu TV manya gange mpitibwa kyagambiddwa Geoffrey aka Chagga aka Big Papa n'ebirala byemwanyongera ku bingi sijja bimalayo mukadde waffe giweza emyaka ena kasokedde muganda waffe atuvaako gwe nga gwe yali ku mulusegere kiki oyinza omwogerako briefly musically musical anti byenyinza omwogerako era buli omubi amanyi nti Mowzey teyenkanika nti bayimbye bayimbye bonna naye era ojjayo akayimba ka Mowzey n'okawulira biba byanjawulomu era olaba n'abayise mu mikono gye abalala abazze nga ba wike benda bani ba B2C bani abantu awo bangi abali inspired by him era balaba bonna ba shooting of shootings ne Mowzey oba lyrics bakiyita batya mu Luganda Yozo babye ebigambo emboozi oba yayite enkanika literature we teri yaze mu mufuna era munna babadde bamwerijja nze bwento we manyi kyagala mukitwale bubi literature and music wa Mowzey engeri gy'asengekamu ebigambo bye n'engeri gy'annyonnyolamu okumatiza kyayagala n'engeri gy'arrangingamu melody ye nze kumukwange nze nambemu omuganda agamba wakule nume tewakule emu tolina gwoyinza gamba nti na at least ayinza ogezaako kwerijja mu ngatto z'omukulu wajja kuyita we myaka kiki kitegeeza music olweba eyimiridde ate eyimiridde waliwo abayimba naye okwerijja mu Mowzey wajja yita we myaka nabo bayimba bulungi bayimba nnyo music yanyuma anyuma nnyo naye wabeerawo ekisinga gwolaazina engalo zenkanankana Mowzey yafadde emyaka ena naye olina woyita notawulira music we era nabo bennyini era bajja okugamba nti bayimba nnyo bajja kuba balina kye bamukoppako eira kimu oba bibiri abayimba ennyo bemmanyi okujjako ng'oggyeko abantu nga bajoze kamiliyon bo banjawulo kubanga ate bo be baleeta otegedde legacy ya njawulo naye nga Mowzey wa njawulo era jayitawo emyaka nkizeemu mukulu Chagga okusinzira omuziki gwe yatukuba n'agenda n'anominati nga mu awards ez'amaanyi n'alekawo abantu batonze asaanira okuba legend naye ekituufu ebikoleddwa biraga nti ddala sita era legend yalirecognized bulungi kali gubadde oyagala bakole nga bitya oba like batekewo embeera tugeze wano wabeere nga kyabulambuzi bangi waliyo the great Phile Rutaya, waliyo the great Basude, the great Paulo Kafero, banjiko, the great Eri Wamala, banjiko. Kati gwe olaba Mowzey kye bamukoledde ne kye bakoledde abalala ba great, gwe olaba kino kibi bibimu oba
chiringa anje chichebo aba Mowzey berwanye ko kuma legacy chinzo kubate chituka gwo chaagala naye ngera chebakozeeko basinzeeko kubalala kubalwo minister yavao na agamba na agala bafule wonga cha bulambuzi minister uyo nagamba era bagenda longosi bane sofate tunalaba ambera wegenda maso chechiganye minister so yayogera wo mumanya amanya nawo mumanyi nensubira tachali minister Nendo ze minimu wa jika mwanga ye. Hati walu na hawa ntu wabu gira ulu hawa ntu wama anji na dea politicians. Na jana yogira wale hawa ntu wama anji. Just funobu wagizo kufao. Nenga wadeli. Tebidi program nyeja ina kutambuza. Mgamba kuba ganya eh. Aha, walu wa bagaro kubobu bisho. Mukuru Chagga nga tumaliriza waliwo ebigambo bitambula ku social media mawulire nti omukulu ya record disk waliwo abajisomola ko ko bugundi ne wabutambuza tambuza ekintu ekimiride kija and kati awo tanso kunsiriwalirako naze kumbogabya kungubagira Mowzey saze kuogera kwa disk kati gwa badagala disk anaye agambya ajagala tulira mawulire lya bava abagambo omukulu wa disk je yaleke lya abajisomola mu nyimba a disk gwale ulide ko Mowzey Weasel ngabuza disk radio yali akola ne Weasel nga ba director b'ekitongole kye bayita Goodlyfe nga ba director aba babiri era buli kintu kyonna ekyabwe kya babiri kati director omulala gyali emakindi wamuwuliddeko nga boza disk just mwe mujja kusiruwalira ku bantu nkuwa interview yange nungi notankati okumbuza ebyekisiru interview ekomyawo this is Mwattu TV TV y'omuntu wa wansi